Omusobozi w'emmwanyi Ronald Lubega nannyini ekyuma ky'amazima Bugaga Coffee Factory ayogedde ku byabaddewo emisana eggulo abazigu bwe balumbye ne banyaga ssente obukadde 7 ze badde atumye maneja we okuva mu banka ya Centenary ekyotera. Alita sente n'atuuka awo amaaso ne gamubeerako nnyo ng'aletse ssente ng'era mutunudde bwe nti nejava era nalabye ababbiye nga tannabalaba okusinziira ku bikooti bye badde bambadde. Nenjagala okufulwamu ne ngamba ababbi bannaye ne bantuluzayo emundu era nenzira mu ofiisi nembeera nga mbalabira mu katuli katono ne bakwata ssente babbidde eddakiika ebadde ng'emu ne bajjamu bona badde amaze okugula buutu ne bakwata ensawo ne baddamu ne badda gye bavudde nga balina emundu 2 ezo nzirugavu bombe nga balina buli omu ng'alina bambadde ebifaanagana bakooti bate era ng'olaba nga balinga bamagye. Akatambi akakwatiddwa kamera zimulengera eziri ku kyuma kino kalaga abampembe bano nga bafubutuka mu kava gye babadde beekwese ne bazingako maneja yabadde ajja ekisawo kya ssente mu buutu y'emmotoka ne badduka nakyo. Agamba nti ebyabaddewo byonna yabirabye n'asaba banoonyereze ku bw'abantu gye bajja emmundu ze bakozesa mu kunyagulula abasobozi b'emmwanyi. Emmundu ezo teziri mu bantu ba bulijjo, emmundu ezo ziri mu basirikale bakuumaddembe era poliisi erina okukola okuva waggulu balina okunoonyereza ennyo okulaba nti bakuuma abantu kuba ekyo kiyitiridde kubanze nninga wakuna beebyuma. Asimyayo ebyokwerinda abawondedde ababbi ne basobola okuttako omu Lawrence Enyomu yabadde n'ensawo eya ssente. Poliisi yakoze omulimu gwayo gw'amaanyi n'amagye ne banoonya okutuusa bafunye omu nga bamukubyeko essasi nadde babagoba abaana asanyalala bamusanze yebase bwe yagadde okudduka yatamukuba amasasi. Abakozi ababaddewo sako n'abantu abalala nabo baliko beboogedde. Kubanga wano n'omwaka oguwedde bajja ne batulumba wano era batuggyako emmotoka ne bagitwala batwalako emmotoka era bajja n'amundu. Tusooka okwebazamu twebaza nnyo poliisi ya wano ekifuuta yatuyambye nnyo yakozeseza mu sipiidi ey'obwangu netwebaza ne poliisi y'ekyotera kubanga naye yakozeseza mu sipiidi neyanguwa okujja okututuukako neyanguwa n'okugenda ngaekubakuba mu makubo okutuusa ebatuyambye netusobola okubakwatira abamu 96. Akawungeezi k'eggulo poliisi y'ekyotera ne Masaka kw'ossa amagye n'ebitongole by'okwerinda ebirala baagobaganya n'ababbi bano ababadde ku pikipiki boxer namba UFB 988N ne babakubamu amasasi ku kyalo kya Namukaaka okukakkana nga pikipiki eno bagibakyusizza n'emmondo 2 zibabadde nazo nga mu kiseera kino byonna bikumirwa ku poliisi ekyotera. Bamukutte era ne bamutta. RDC w'ekyotera Apollo Mugume ayogedde ku bunyazi obwabaddewo. Embunda 2 twazifunye naye magazini zinya ekyo kikulu nnyo mu byokwerinda by'ekyotera ka district. Njagala kwebaza poliisi yaffe omulimu gwe yakoze n'okulaga ng'omubbi omukyotera takyayinamu space. Twakasirye omwogezi wa poliisi e Masaka akasizza nti bakyanoonyereza ku badduse. Naye nga poliisi yaffe ekyali ku muyigo okuzuula bano kubanga kigambibwa bano bebadde bakutte ssente. John Bosco Mulyowa yakusakidde eggulire no ku Lwabukedde TV.